Banakibiina kya Lubaga Cathedral National Foundation basabye Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga abakkirize bakole entebe ey'omulembe Papa Francis kw'anaatuula ng'azze mu Uganda ssaako n'omutto kw'anaafuka mu Iranga asaba n'abakkiriza. Ssaabasumba naye abanukudde nti talina mutawaana kyokka balina okuyita mu bwangu kubanga ebyokwerinda okuva e Roma batuuka mu Uganda essaawa yonna. And as for there have been any objection, I don't have the objection. And then also in Neil, where it's going to Neil, I have no objection to that. And once again, thank you. And this time, thank you in capital letters. Bino Lwanga abikakasizza Kabaka bannakibiina kino ke bakoledde maka ga Ssaabasumba e Lubaga mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero era nga ku mukolo gwe gumu kwe bamukwasirizza n'ekyeke ey'obukadde ana mu bubiri bwe basonze okusobola okuddaabiriza akasolya n'okusiiga lutikko eno yonna. Ssentebe wa bannakibiina kino Dr. Kasozi Mulindwa ategeezezza nti omulimu gw'okuddaabiriza lutikko gubavunaanyizibwako kubanga ekibiina kino kyatondebwawo okulaba nga bakuma omutindo gwa lutikko eno. Omulimu gw'okuddaabiriza cathedral gukyali munene n'ebyokolebwa binene kubanga twakola master plan okuzza obujja ekifo kino nga twetaaga obukadde nga 10. Mu kiseera kino beetaaga akawumbi kamu okuddaabiriza lutikko. Ensimbi zino ze beetaaga okutuusa lutikko ku mutindo, okuddaabiriza kaabuyonjo, okuteekawo olutimbe abantu ababa tasobodde kuyingira mu lutikko kubalabira ebigenda mu maaso munda, okukola oluggya, okuzzaawo essaawa eyatongozebwa Papa John Paul II ng'eno yeetaaga ensimbi obukadde 27 wabula nga zino omugagga Emmanuel Katongole owa Quality Chemicals ziyawaddeyo n'ebirala bingi. Naye ku lwaleero omulimu gw'okusoosa okusonjola gwe gw'okuddaabiriza akasolya aka cathedral n'okugisiiga ng'omulimu gwonna gwabalirwamu okumalawo obukadde 38 era nkati tuleese cheque ya bukadde 40. Ssaabasumba agumiza bannayuganda nti ssente zonna ze basonda omuli okuddaabiriza lutikko, okuzimba ekigo ky'abajulizi e Namugongo n'emunyonyo ssaako ebifo ebirala tewali agenda kukubako wadde 10 kubanga waali era alina okulaba nga buli kintu kitambula bulungi. Tusuubira abagenyi wiiki ejja abajja okuva omutukuvu Papa okuttaanya pulogulaamu nga bw'eneebeera bwe banaaba kimaze nga tumaze okukkaanya pulogulaamu entongole eryoke efulumizibwe. Bw'atasabye bannayuganda bongere okunyweza omutima ogw'okumanya n'okuma ebintu bye babasobodde okutuukako. Obedi Lutale n'essisa ebirungi bye bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Our theme is